N'essanyu lingi nnyo abantu bandaze omukwano abantu banjagadde olwaleero nkakasizza kikyendi mu kira kikyendi mu music industry ate sinange nzikiriza nti kati etaffaali nditaddeko ddala nyanyago abantu bonna bazze abayimbi bonna bennalanze nebesaala nze bonna bazze ne bamperekera ne bakuba abantu ate obwedda buli amala okuyimba avuga bufuzi n'akolaki natambula n'agenda. Okay. Mu bantu abakusuubiza tulabyeko nga omwami Sozo alina kyakusuubiza. Omwami Sozo amperereddewo era ansuubiza n'akakasa nti ennyumba mu myaka 15 gye nzimbye gye nkaza abantu kabe buli kyatandikirawo ku Gisereka era ku wiiki emu agina kikwasa ng'ewedde etaffaali yantaddeko owa Sozo properties. Owulidde essanyu antikuba omugogo gw'obupangisa nange kati ntambula mpe mbandi wange kubanga Sozo ankakasizza n'olunaku olujja mpakata omusembi ntera omusembi atandika okubala alebe ento atandika okuba akasoga maserika ennyumba bagiggale akube n'enkaama. Owulidde otya ng'abantu ab'ebitiibwa ab'enjawulo bazze okulinyira mu bigere naye bakasitoma nga bajjudde mwebato? Owulidde bulungi ab'ebitiibwa bamiliya bawona ne bukansalas ab'emikwano bakasitoma baffe bonna nga basanyuka Kato bajaguza emyaka 15. Ng'ennyumba ebagikuyambyeko sente z'eddaawa z'ofunye sente zenfunye wali watusuubiza ogenda zimba? Nali nasuubiza nti ngenda kuzizimba naye era ng'omusajja alina obuvunaanyizibwa abaana abasoma ng'omuntu bakimpata sosi kwabasonatwali bampata omukisa okusereka ennyumba nange ennyumba erakyalina kitimba kuki etafa ennyaka kikomye wano oba okyalina okuseleburatinga emyaka nga weeyongerayo ndeero nakiwadde emyaka 15 sijja kiddamu nti mwaka gujja kuba gunnako wabula nina okuddamu era neeteeketeeke ngenda okukola ekintu omuntu Kato kye yalaba ku myaka giri 15 ate bwe naaba mpeza 25 mukama ng'akkiriza mpadde obulamu ate kijja kuba kya njawulo nnyo. Bantu kimeweyaza abakubeeredde mu lugendo kuno nyongera okwebaza abantu abansapoota nze tumushe sukira ddala Sozo properties director Sozo abikoze byonna nyongera okwebaza manaja Saka anyine kilabu Victoria akaso mukwano amberedewo nyongera okwebaza jjajjabwire werisipotiki eweyogerera the furniture amberedewo nyongera okwebaza muganda wange Franka Maja yankoze kakaviiri kano atansigyeko wadde 10 yabikoze. Nyongera okwebaza maneja Sen amberedewo nnyo nenyongera okwebaza mukyala wange maama wange abasobodde okujja okumbererawo mu bigere olunaku olwaleero najaguza emyaka 15 nensi bannange mwebala omukwano ogwo mbasuubiza sigenda kubalekerera enkolagana gye twatandise midia ezi zonna bannange mwebale nnyo mwebalire ddala omuli Spaka TV omuli Sanyuka TV omuli NBS omuli Mono TV omuli KBS omuli TV ez'enjawulo midia ezi zonna bannange mwebale nnyo mwebalire ddala omusanyufu nnyo kakasa sigenda mu kibala kyekimu. Okay. Mweyanza nnyo.